Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ngedoboozi la shida dada nga nze n'omunaku olwaleero batuseeko ebbaluwa y'olwaleero naye nga tunabagenda mu bbaluwa y'olwaleero bambi nneebaza kinnoomu avaayo n'ayamba abantu bano n'abawa ekyokulya n'abawa obuyambi n'abawa bonna ekyetaagisa n'abeerawo bambi mikwano gyange mwebale abashayalinga vidiyo zaffe abalayikinga abakola buli kintu ku channel yange mukama abadize omwe musinga mukwano mwe bale kutandikira ne nakulayo tuina munafe nga atunumizamu embeera mwayise okutuuka egina emyaka gyaliko kulamusiza madamu Rashida amanya abange nti wanatukona nga nyina emyaka 24 naye nga ennaku gyendayo mu myaka 24 ninga alina emyaka 5 oba 10 nze natuuka okutegeera obulungi nga nina jjajja wange azaala maama. Jjajja bwe nnakula jjajja aŋŋamba bwe nnakulamu jjajja aŋŋamba maama we yabandiikira wano n'agenda ku kibuga anoonya ssente. Taata wammwe simumanyi nze nnali ndyawo nga maama wammwe amaliisi. Twabeera ne jjajja maama wange ng'ali ku kibuga teyadda tinadda atulabeko teyadda nti alabe ku maama we. Muganda wange omulenzi yafa obulwadde bwe tutaasooka tutegeera nti bwe bumusse. Muganda wange omulenzi ajja musira mutwe yajja amagwa mu mutwe najja amasira mu matu mpaka we yafa. Muganda wange mu kufa omulenzi obulwadde bwazzaawo kasisita kange akato n'agamba jjajja noona agenda kufa nga maama tetumulabyeko naye jjajja ng'akaaba bukaabi n'agamba naye tugendagenda tugende ku kibuga tulabe maama wammwe batugamba ali awo ku paaka tavaawo bwe abantu bwe baamugambanga. Jjajja waffe twalinnya bbaasi nga tetulina wadde 10 naye nga tujja ku kibuga nga batugambye maama waffe ali ku paaka. Kitutaasooka kulowooza nti maama waffe waba ali ku paaka lwaki tajja ku paati n'atulabako. Ffe twasanyuka nga tugamba tugenda mu ttawuni tugenda odde obulungi ebyennyanja tugenda odde ennyama tugenda okulya buli kimu eky'ebbeeyi. Ne tutamanya nti ne bakulira bikolerere okubirya. Twajja ababaasi bwe baatutunuulira bwe bati ne banoonya n'ekyokutugamba nga tebakimu nga n'engoye ze baali tuwambyeko zaayulika ne batugamba mugende. Twatuuka kiro naye twasula ku kabalaza ka muntu mu mpewo nnyingi tuyina omulwadde sisita wange naye mu mpewo nnyingi eno twebaka ppaka yewaakyo. Twali twogera lulimi lwaffe nga n'abantu abali nti balumanyi nga mutusabira ekyokulya. Muganda wange oyomwana ebbanga lyetoolodde tuli mwezi ne batulagira eddagala eddwaliro lya gavumenti ne batugamba tumutwale mu ddwaliro lya gavumenti n'omutwalayo teyafunamu njawulo eri awo mu kusooka kubanga obulwadde bwali bunyiikidde naye baatuyambako tugamba nti obulwadde wa sisita wange ali siriimu eyali amulumu. Nekitugezaako tulaga nti ne bulaga waffe eyasooka okufa teka okuba yafa siriimu naye tetwamanya nti bulwadde bwomuuma kyoba olaba obunaku obwo nga ne gye tuli mu kyalo tetulina ddwaliro omu tusobola kugenda tulabe obulwadde obuluma sisita wange oba bulaga wange paka we baafa nga jjajja akanyako emikuye nga biragala. Twabeera mu ddwaliro nga mwe twegumiza paka muzza kisoomu bwe yajja n'atutwala ewa mu famire ye n'atulagayo ng'abantu abatalina mwasirizi abantu abandibadde batubeerawo ne batuwa obubudamu bambi baatuyamba baatuwa obubudamu ne tubeerawo ebbanga. Jjajja wange sinaali akola ng'asobola okukera n'asimula ku nnyumba nyene nnyumba nga tagisobola nga tayina mulimu gw'asobola kukola kubanga eri yazimba amagulu. Twabeerawo ekiseera bantwala mu ssomero naye nnali nkuze
Naina emyaka 10. Nyeri bandeka mukuru. Primary 1. Nasoma ninga ndaba nsoba n'obwana obuto. Nga ntuuka n'enswala ennyumba bannange kati okusoma ne buno obwana nga ndaba nswalira ddala. Sista wange mu kyalo gye batutwala twale mufuna obuloba ngambe twale mu okufuna obudde oba akakisa akadda mu ddwaliro. Tulabe nga sista wange twongeramu eddagala. Sista wange yafa yatugendako wati. Jjajja n'asigaza nze. Jjajja we yasigaza nze. Waayita omwaka gumu ne jjajja n'afa. Jjajja we yafa. Ate awo nalabanga ku kimu kikulu. N'abaali banjagala nalabanga batandise okujja. N'abaali bangamba nti nno ogira bwe baka wano bangamba kasita nkuze. Ebiseera bye nalina emyaka 15 ne bangamba ntandika okweyigirawo embeera kuba kufumbirwa nfumbirwa bagenda kundabirako ku myaka emeka. Nabeerawo nga bwe babingamba natuuka ne nkoowa ne ngenda mu bufumbo. Nafuna omusajja ku kyalo okwo yali mukulu nampasa. Kubanga nze natuuka egyo emyaka nga buli kimu kibanyi bannanga obwavu kibi kubanga ffe famire yaffe yali emanyiro nga ne we bajja ne bakukwata tewali agw'osobola ggira tewali gw'osobola kugamba nti oba nkutte nga ne jjajja n'owoomugamba agamba bugambi tunaakola ki. Jjajja wange oyo yafa bamuzibawo mu kibanja kyabwe ne muganda wange oyo yafa bamuziikawo mu kibanja kyabwe. Nze nafumbirwa. Eky'omukisa omubi oba omulungi omwana yabula. Naye mu kubulwa nayambibwa. Kubanga ate nalabanga omusajja encunga gye yancunganga n'obusiru bwe yanvumanga. Singa nazaala omwana ate kyandibadde bwe. Ensonga esinga okumpandiisa ebbaluwa eno bannange. Siri bulungi nti ndi bulungi. Naye ate obwavu bwe bumpandiisiza ebbaluwa eno. Bannange tukole nnyo ne tukolere n'abaana baffe kubanga obwavu bubi. Obwavu bwanzitira sista wange, bwanzitira bulaga wange, bataata bange abato, bamama bange bonna obwavu bwe bwabatta paka ne ku jjajja wange. Mu nsi ndimu nali sisomyeko naye essomo libantwalamu nayiga okusoma nayiga okuwandiika. Bannange mukwano tufube okulaba nga tukola. Tufube okulaba nga tusobola okuzaala abaana mu bulungi. Ate tufube okulaba ng'abaana bwe tubasomesaako. Osanga jjajja wange waliwo yali amuwa ku magezi oba jjajja wange yasooka n'alowooza nti gye ngenda ku kibuga ngenda kufuniramuwa teyanditulese. Naye ate tweyongera ku nnaku. Akuba ne kati natuuka ne ntereeramu ne nfuna akadaala nkatunda ne nfuna ebintu eby'enjawulo bye nkulaakula. Siri bubi nnyo ate siri bulungi nnyo. Naye nawulidde ebbaluwa eno gy'osoma ne ŋŋamba ka ŋŋambe abantu bange, ka ŋŋambe emikwano gyange, ka ŋŋambe bannayuganda bannange, bannange tukole nnyo obwavu bubi kubanga busobola okukutwala ku buli kintu kyo kyonna ky'olina mu nsi. Aya bannange bwe mubiwulidde omunafu agambyewo ati tukole nnyo. Kituufu kyayogera kubanga abantu bafiiriddwa ebintu bingi nnyo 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 lwa bwavu. Nsigadde nze shida wamu Rashida Dada gamba tusizaako ebbaluwa y'olwaleero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.